Nze nange mbadde mugonvu gonvu era abamawulire abali wano temumbika ndi mulwadde bulwazi sinafa naye abantu abakuba ku ssimu nga teziriiko babadde basiiba maka gaffe ngaffe abakulembeze b'ekibuga okutegeerera ddala ekituufu ekiri ku muloodi omukwano ogwo gwa nnamaddala omukwano ogwo gwa maanyi era omukwano ogwo tugusanyukirako amawulire ate agafulumye nti okomawo ate galeese essanyu ery'amaanyi era nze ng'omu ku babaka ba palamenti abali wano ndowooza nti okuddako kye kirabo kya ssekukkulu allah kye yatuwadde nga bannakampala omwaka era bwe tutunulako wano tetulaba krisimansi gift yaffe era tugyeyanziza nnyo tugyeyanzeege saagala kwogera bingi during this period, and I'm also on therapy, on longer therapy, and so many other things which I have to do to get back into shape. So until I have exhausted all that, until I've gained my shape, campaigns will be put on the hold for at least a week. And then we review what will be happening because I have the local doctor here. And depending on what will be happening at that time and the advice, the decision shall be taken. But at least I'll have to give my. Members to see care on me, clearing up campaign in Chitapu. Charlie put Dagalarinja was so revamped. There again, after the campaign, the campaign is away. There are Chitapus in Zira, Chitapu Nava, Purina, Maro Dagalarivan Patti. I say that we cannot call up the Sina man. There are in the Kuranga from Mutemuko in Napusono, Gabinaba in Naveda, Vanga, Songa Yuramu Songa, Naviaga, yes, Manga, Jamburamu, and Kamba, Naye Kamarize, Yagalan Patti. Nobody took a week, fine, not Maliza. Since Iranga will never overlap the wood. Naye, Akasera Kano, campaign Yange, Yapire, Yuliramu, Okto Sanga, Maliza, Yakara, the Sugar Kings of Marange. Everybody.